ogikoona mu bwoto n'ogirinda n'eggulawo. Get started. Kati ku get started awo olaba wano eno ky'okola kiri kimu, onyiga ku I don't have an account register n'oregisteringa. Kati bw'ogenda ku regista n'oteekamu wano amannya go, olaba n'ogateekamu, n'oteekamu ennamba yo ey'essimu, then n'onyiga agree n'oteekawo katiikyawo I agree to the terms of use and privacy, then n'onyiga register. Kati bw'onyiga register bakuleetera something went wrong waggulu ka era gwe tokaayana ng'ogenda wano ng'onyiga wansi register, olaba ekigambo register wansi ng'onyiga kwawo already have an account login, ng'onyiga kweyo already have an account login. Kati already have an account login bagenda kuleetera ekintu bwe kiti ng'ozzaamu ennamba ye ey'essimu bulungi nnyo. Kati bw'ozzaamu ennamba y'essimu official agent yoyo wa agent wa people power, atali official ng'ojja okwenda ku nana official agent bot ng'okonawo ku official, then ng'oli okunyiga login. Bunyiga login era ojjala bano wantu bakuleetera successful login successful waggulu. Kati awo ng'otandika olaba okiraba district declaration forms result 7 nabi bino kw'ebiri nobati mawo kyagulanyi bonna bwe batyo awo wano bwe tulina ofiringa results mbuno obubokisi obuli eno emabbali mwe tufiringa results ababeerawo. Bwe bagamba nti mawo yafunyekamu ng'oteekawo nti yo oyigagula mu 7 talina kyeyafunyeewo oteekawo 0, kyagulanyi yafunyeewo obululu 5 ng'obuyingiza. Bano abasigadde owa bafunyewo kamukamu bwonna wuliriza oteekewo kamukamu ne 0, then waba waddewo obuzibu bw'okubba ojja wa ne wali mmowa n'olaba wa ne wali report an incident, incident report o report an incident, n'okoonawo n'ogendawo n'oteekayo details zo okitegeera nange wampaka era message awo. Then wano describe the incidents wa woteka oba voti rigingi oba bribery n'obiwandiika waawo, then later n'oweereza submit. Kati wendekawo kigambo bribery, bribery olaba submit awo mbanyina submit nga bu submit nzi so subira bwe kitu bwe kiri.